kubanga ebirala bye mbasaba tebabyogerako. Ne obutabanguko mu maka tewali tteeka lyonna oba eririwo oba erijja erikkiriza wabeerewo obutabanguko mu maka. Abaami nabo bakubwa ne basirika. Mubirabye bino mujjukire mabega ka odieni ewe badde etabuse. Omukyala ne bakebera abaana bana nga tekuli mwana wa musajja n'omu. Gw'omusajja omusubira kolaki? Abaana bana omusajja abalabiridde ye wali oli lubuto agenze mu ddwaliro akututte byonna obimuyisizaamu abonyeebonye alabirira bwana bwe bagenda okukebera abaana nga tekuli wuwe. So n'embaliga mu maka abakyala mbeegayiridde bw'ofumbirwa oba ofumbiddwa tewali kyogerwa mu tteeka nti omukyala alina okuba n'abasajja asukka mu omu. So mbasaba nammwe let us be faithful. Omukyala alabirira mwami wo oluusi abaami batuyisaamu amaaso lwakole wabutakola buvunaanyizibwa bwaffe. Abakyala nkimanyi nti mukola naye omukyala wadde okola ddayo olabirira amaka ago oteekwa okubalansinga emirimu n'okulabirira abaana. Abaana tetubawadde budde, abaami tetubawadde budde, naye n'abaami nammwe mukole obuvunaanyizibwa bwammwe waka. Obuvunaanyizibwa mulekedde nnyo abakyala. Abakyala be basasula school fees, be banoonya ekyokulya, ate oyagala odde waka bakunaaza ebigere, oyagala odde waka bakubira engatto bazikube, ssebo ne socks tomanyi we zibeera, ennaku zino tweyambeko. Nawe nga bwe nkola nawe ebimu bikoleko naye ssebo mwagala buli kimuntu kibakolera ate nerekana akasente obuvunaanyizibwa tubugabane. So okulwanyisa gender based violence oba obutabanguko mu maka kitandikira kufa amateeka gajja kubaawo amateeka weegali naye ssebo tegajja kukola nga naffe tetwekoze mu buvunaanyizibwa. Ngaffe abakyala tuvumirira tuvumirira obutabanguko mu maka kubanga bulesa abaana baffe mu matigga. Abaana bakuze baamulekwa kubanga abazadde babasibye. Osanga famire abazadde bombi bali luzira, maama yatta taata, tata nafa, obabu wambini wabasanga watulugu, betulugunyiza bekubye wenani babasiba bana ni basigala nga tibaina alabirira. So nga bakulembeze ndo za tuweta aga tuongere, chibaita sensitization. Zo programs za government za mindset change. Tuongere okuteka amanyi, Ministry of Gender, Labor and Social Development. Yongere okuteka obudde, mukulaba anti, tukubiriza bana Uganda okubabulira statistics tuzigabe, figures tuzigabe. Abantu basobola okumanya nti obutabanguko maka bubi buzze gwange emabega. Teri gwanga linza genda maaso nga makate gateredde. Amaka bwe gaterera egwanga literera. Amaka bwe gaterera ekereziya eterera. Ne church nzeba ze ekereziya zikoze omulimu gwazo naye mwongeremu amaanyi. Kubanga amaka bwe gafa society ebe efudde ensi yaffe ebe yonoonese. Nolwekyo okujjako mbaka kanusu ngalaze wa wayagala etteeka tulimyumyuli. Naye ne bw'okozesa amateeka agaliwo kubanga violence oba obutemu mu maka, obulabe mu maka, okulwanagana mu maka, ate kyekyo si kya tteeka lya maka. Kubanga omuntu omukyamu abeera mukyamu ate nga nembitongole ne mu mateeka ge tulina wegali amateeka amalungi agakwata oba agakangavvula obukambwe obutemu mu maka. Kati ekyetaagisa kati ng'eggwanga okusitukira awamu tulabe nga tunogera ekizibu kino eddagala. Ne bannaffe abalabirira amaka n'ebitongole ebivaayo ebikubiriza by'amaka bisaana bitekemu amaanyi ku biki ebikolebwa mu maka nga tolinze na tteeka. Kubanga wonna wonna wali violence wabeera violence tekyetaaga maka, tekyetaaga tteeka. Naye etteeka bwe liba nga litulinawo emiwato gye twetaaga okuggala nzikanya nakyo. Naye lwakuba tetusaana kwekwekamu ekyo nti etteeka lyetaaga kukyusa n'olwekyo obulabe n'obukambwe mu maka kivudde bweyongera obungi nedda. N'amateeka agaliwo gavunaana ne gakangavula bulungi obulabe oba violence ebikolebwa mu maka. Kati kyekiva kyetaagawo just okwongeramu obwongeza amaanyi mpozi ne psychosocial support. Abantu abamu bagenda ne beesirikira bokka naye nga balina ebizibu eby'amaanyi byandibadde basharinga ne bakubaganyako ebirowoozo oba ne bayambibwa bo nga tebamanyi nti nalina ekizibu. Naye mu kubwatuka bwatiro osanga nga zizza omusango gwa naggomola assa abantu nga kino ekyabaddewo otemudde omuntu osse patinawo ngate ensonga yandibadde oluusi ebakubanga eyogeddwako ng'ekwatiddwako kyandibadde kisinga. Nvumirira nnyo obutabanguko mu maka. Okusinziira ku police report, 1,144,691 oba 14,681 okusinziira ku police report gy'emisango egyawaabibwa ku police. Era ne gigenda ne tufunako emisango 10,522 egyagenda mu court. Naye n'otunuulira nti ku misango gino egyaloopebwa only 10%
jejagenda mu court ebitundu 10 ku 10 chokate nejagenda mu court nejatu waliwa mu court ebitundu anamu musanvu byokka bye byasobola abantu basobola okufuna obwenkanya nti emisango lunana chinana mu mwenda jasigate jikoleddwa ako kino kitegeeza ati nti chomva mulaba abantu bafuna obutabanko maka omukazi bamukubye omukazi obaba mukasaka bozi omusajja amugobye ngataina ka muwadde abachala basirika ebitundu kumpi kyenda ku 10 abachala basirika tebalopa abasinga bati okuswala ata abasajja abamu amgagenda yo ndabe kati bambi abamu aganti bwe namulopa omusajja obwana bwange bunasoma bwe namulopa tangobe ku kibanja eyo wange mchalo na inayo keso mchala ali alunda embizi omwami namuganti ekiyumba kyo bubizi tokiteka ku mu kibanja kyange ekibanja just ekiyumba just ekyo bubizi so obutabangu ko makaba kadde bange nsaba tuuliziganye amakabo sala ono wasa mchala wo mudini josoma obamu katulichi omuchala muise mitendera genda omwanjule genda mu church bwobato nasobola genda mu church tubewe mberera ganti ono omuchala goina abewa mu bamumanyi kya bulabe nnyo okubera no omuchala nge wamwe te bamumanyi omwana wabandi ajja kufa obonebone ekyo kubiri wobango oli mu Islam sharia eri vere clear Quran eri vere clear bana naye ngo basobola abami temuwasa bachala be mutasobola bana nchidda mungo obusobozo obulina Femu buka tuli kyabeera omu mukyalo omu abirala byogattikako ebyo bibyo ne wankubadde mu Uganda tushya nti abakyala abasinga tuli mu bufumbo obutamanyikiddwa yensonga lwaki otimpulwa kubanga oliba wagundi toyagala kuogera kijja kuswaza ate olusine protecting enya abami kubanga bambi musajja watu bwebana abyogera mukazi wajja mukya wajja kuswala mu baana obutabanguko mu maka mbegayiridde abakyala abami twesigangane wetubanga twe dini ze tusoma tuzikiririza mukolange dini yo bwe kugamba ekitufu amateeka wegali no wakubadde teeka lya fekadde marriage the marriage act nti lya abakolone 1904 eteeka kadde naye nkubuuza nti gwa kuba mukazi wo omukuba kuba amateeka tegaliwo omukuba gwa omusiramu omukuba tokimanyi so toyina kubeera na mukyala nga togenzeeko waabwe ekyo ekikubya abakyala n'abaami nammwe ne mbakubiriza mugabe ku ssente no wasamuno mwaka mulamba omukazi tayambalangako wadde kagomesi ko mwaka mulamba omukazi omukuli yanko wadde kagomesi abami mbega ideze wange mbadde ngamba ga muli mye mwanyika akamwanyika bazaga katonda nozi kungula zonna muno nagenda yanika yanula nagenda okuva mu nnimiro nze ndi mukise wa mukyalo nagenda okuva mu nnimiro nga watu nze tewali kyoyogedde ne mmala weeks 2 temukomye owaka oyagala omukyala akoleki so nsaba wabeewo obwenkanya ekitweso obutabanguko mmaka butabaawo obwenkanya n'okuwuliziganya mbadde nsaba abami akasene nga gakendedde omukyala komawo omugaye nti maama ebintu bikyuseemu naye mwe mufa kisiri ate ekiruma ennaku nti ekisinga otukwasa ennaku nti ate oyogera akasente maama asobodde okwogera nti akasente kakendeddemu ogenda okulya nti apangisiriza muwala wa gundi mu tawuni kati kijja kubeerera kizibu omukazi okubikiriza omugamba sente zibuze ataina maanyi tagwa ddalu toyinza genda kugatikako nkulya wawasiza muwala wa gundi oli omupangisiriza wali atodde wako gamba tosobola kuweerera baana temusobola kugula mmere waka mbuuza abaami okomawo otya ewaka n'ogule n'olya enkoko gy'otaguze mukazi wotakola okomawo otya n'olya n'enkya n'olya n'eruli n'olya mukyala kangende mu tawuni tuyiye no olunaku ne lugwako ndi munange tebyatambudde bulungi n'otula mu nyumba n'olya emmere abaana ne basoma abaami abaana ne basoma nga tomanyi baana bwe gye basomera ne ku ssomero tolinnyangayo so njagala tumanye tuddeyo tumanye ennono z'amaka ne basenga mutuyambeko abaana abawala nga mubatogenda mubafumbirwe mutwala obudde mubabuulirye nazzi kuno omuntu wanoonyereza nga wajenzi gy'omukazi tuwasiza abakazi nga ne waabwe tomanyiyo wane Kampala nkimanyi abaana beewasa ne bafumbirwa ne babeera mu muzigo ne bazaala abaana nga gyebazaala mukazi wo tomanyiyo nga ne bbaawo gye bamuzaala tomanyiyo ng'omusajja n'amala abula essimu n'agijjako nga tomanyi na wamusanga so nze nsuubira traditionally tuddeyo mu nnono zaffe tumanye kyekikola amaka amaka gayina kutambula gatya ate tulabireku abo abagatambuza obulungi nozo ekyo kijja tuyamba okugyawo obutabanko mumaka naye abakyala mbakubiriza bwabanga balina obulabe bwe bakozeeko kyowulya kyonna nga bakunyigiriza genda weekubira endulu ate ne ku poliisi oluusi ekitutiisa ebibuuzo bingi omukyala akabakukabasanyizibwa naali kubuuza yakusanza atya simanyi naakola atya kugamba n'ebibuuzo byennyini bye mutubuuza bitutiisa so bannaffe ababuuza ku misango gino nammwe mwetulo munene abakyala mbasaba bamaama tetugaanye kinaye oluusi nammwe mutulugunya ku baami.